Anything media. Omusajja nagagge yazze mu kibuga mu ggwanga Zimbabwe atandise okugola obugere obwannassi obw'abantu. Omubaka omukyala akiikirira Soroti Honorable Adeke ne Deputy Lord Mayor Doreen Nyanjula wamu n'abalala banna FDC bagaaniddwa okweyimirirwa. Amannya Muzukulu Alhaji Abdunnoor Munyami Shafik Lwanga eno ye Fik Media. Nkwebaza okubeerako okusubscribinga okusharinga mu n'okulayikinga. Mu ggwanga lya Zimbabwe oluvannyuma lw'okubeera nti n'emiwendo gyekanamye gy'ebintu era abajjukira nti emiwendo bwe gyatuuka ekiseera ng'abantu batandise nakuteeka ssente mu wirubalo kugenda okugula omugaati. Ensangi zino byasobola okuba nga bitereeramu naye abantu batandise okubeera ng'ate bambi embeera ebatabukako. Kino kidiridde Omugaga omu okuvaayo n'asaba abaavu bonna bajje basobole osimba layini abatemeko obugere bwannassi kuba yalina bwajja obubikozesaamu. Era bwe bati abantu ab'enjawulo batandise okubeera nga basimba layini basimbye gwa kasoto okulaba nga munnange beenogera ku nsimbi eno ate kagere kannassi kokka osigaza obugere obulala buna. Ensimbi empitirivu ezitandise okuba nga ziweebwayo buli wobeera ne kannassi nga ekyamazima kanene nga kalinga kyala kisajja ofuna emitwalo 4 egya $. Ate akagere kaba kali mu makkati awo kanene si katono ofuna emitwalo 2.5. Ate akagere kabeera nga katono kano akannassi mwana ofuna emitwalo 2 awo nno okubeera n'ekigere ekinene we kiyambira wadde abantu bakyogerera. Kigambibwa mbu abantu bano omwami ono agula obugere buno bumuyamba okukuuma obugagga bwe okumala emyaka emirala 10 ng'akyabuwangazizza. Ate era bw'anaatuuka mu egyo 10 ajja asobola okubeera nga agulayo obugere obulala. Kino nno kimuyambeko okuba ng'akuuma obugagga bwe. Ago n'amalala tujjaga kutuusaako nga tutegedde embeera bwekyayimiridde mu ggwanga erya Zimbabwe. Omubaka omukyala akiikirira Soroti Honorable Adeke ne Deputy Lord Mayor Doreen Nyanjula Honorable wamu n'omubaka wamu n'abakyala abalala jjukira nti baali mu kwekalakasa nga baagala ebbeeyi y'ebintu eyeekanamye ebeere ng'ekendezebwa n'okubeera nga bata Kano Dr. Kano Kiza Besigye Kifeefe eyakwatibwa n'abantu ab'enjawulo bugase ne Honorable Mukaaku. Bano nno bavunaanibwa bonna okubeera nti batandise okuba nga nti bakola enkuŋŋaana ezitakkiriziddwa wamu n'okubeera ng'ate beekalakaasa mu nkola emenya amateeka. Bano nno bakomezebwawo ng'ennaku z'omwezi 7 June okulaba oba bayimirirwa oba babasalira. Ebyo nno n'ebirala Omukama akunkoomere.